kirowooze nti naawe kisobola. Webale kubanga okyali naffe Delta TV tukole naawe osobola program tukyagenda mu maaso. Njagala okuwebaza abatulondola ku Facebook tu streaminga live oba tuweereza butereevu ne ku mikutu ejja ku mutimbagano nga Facebook ne ku YouTube osobola okubeera ng'otulondoola otekamu naawe osobola genda ku Facebook n'otekamu Delta TV Uganda program kati kweri kubanga nkimanyi eri abakyali mu motoka batambula baddayo waka ate eriyo n'abakyali mu bifo awatali TV naye ng'ate olina essimu gye tuyite ne yaseereza osobola okubeera ng'otulondoolera naawe osobola. Tukyali ne Mathias Kasamba mubaka akiikira Uganda mu lukiiko olw'amanga ga bubanja wa Africa ate nga mulimi mukuutivu kubanga omulundi ogwasooka yatunyumiza ku nnimiro ye ekazi nga lusambo bakati yagejja n'okusingawo oba yakenderako tusuubira okuba nga mu maaso n'aba model farm. Naye honorable byoyogera wano buli bwe mbiwulira nze ntandika okuwa obufaananyi nti kino omuvuzi wa bodaboda kanaabe ayita takisi n'abalala bagwa mu kkowa eryo ddala kisoboka gyali kubanga bulwogera ekyo alowooza ku ttaka ninalimirawa bulwogera ekyo alowooza ku kibanja nyiwinyiza okukolera ebintu ebyo kisoboka kitya omuntu okusigala nga kuba tetwagala bagoba ku mirimu gyabwe sigala nga alina stage wakolera naye nga mu kitundu ekirala alina gyakakalabiza ekisobola okuba ate nga gimuvubiriza ku nsonga y'okuba nti tukyusa mu mbeera y'emirimu. COVID already yaleesedde obweraliikirivu nti abantu obukadde almost 2 emirimu bafiiriddwa bagenda kufiirwa emirimu mu ggwanga Uganda. Kitya President bwe yabadde agamba nti tugulewo yagambye nti emmotoka bwe zibanga ebadde etwala abantu 14 tugenda kutwala abantu 7 kati kondakita n'aba akyalina omulimu stage master bano bonna ba stage ntero bayita ba hunters and gatherers abakuŋŋaanya n'abaki abayizi n'abakuŋŋaanya ababadde bayimirirawo emmotoka emu ng'eyimirizaawo famire 10 ekyo nakibadde kuli azaamaanya yagula mmotoka neweesanga nti kimutwalira emyaka 3 okumalayo ebbanja ly'emmotoka so si lwakuba nti abantu tebatambula emmotoka tereeta ssente wabula eriko omusirikale eriko abastage nga 3-4 eriko kondakita eriko driver bayina famire osanga omusirikale ku kkubo ne parking buli stage woyita bakuŋŋaanyako so abo banjigga buyizi ne nkuŋŋaanya. Obudde butuuse twekube mu mutima tulabe gavumenti yaffe eteekateeka etya nteekateeka ki gyeyina nakiwuliddeko nti old tax park bali mu kugizimba bagenda kuzzaawo city bus system ezigenda okusalako kamunye ezisinga obungi. So obudde butuuse tunoonye enterprise empya ezigenda okuyamba abantu baffe abagenda okufiirwa emirimu naddala mu kulima n'okugattako omutindo kubanga abalima gye bali lwakuba tukyalima bitonotono ate n'abalima omutindo nagwo kukyali wansi. Twetaaga abantu abanaagatta omutindo ku bintu byaffe. Nze nkirowoozaako nti Wakiso district amasoso ga Kampala gandibadde masitowa kinkuba ennaku nti ebijanjaalo kati Prime Minister's Office byegaba biva Tanzania ne kasooli. Tetulina sitowa wano mu Uganda gy'ogamba nti ebadde mu kasooli omuyitirivu ennyo okujjako ng'abasajja baponye ababadde ne masitowa ge baagulaagula basekinoomu. Naye okuba ne sitowa nti buli district erimu storage facility kasooli agenda okuyamba eggwanga mu biseera ebyakazigizigi teriiyo. So kyakusoomoza kinene nnyo. Twetaaga gavumenti eveeyo eyambe okukunga obwegassi mu bantu baffe aba bulijjo kukubira ddala ku byalo bwe kuba kulima kasooli tumanye nti tulina abalimi ba kasooli tubawe ne financing capital atereka kasooli oyo okutuuka mu sizoni we tuyinza omwetaagira ng'ate taliiwo. Twetaaga abantu abeegasse abanaakola value addition. Kyamukisa mulungi nti NADS ne gavumenti program ya OWC oluvannyuma lw'okugabagabayo ku nsigo za kasooli gabayo ebibala kati etandise okufokasinga ku value addition facilities. Enanasi zetugabye ennyo mu bitundu by'e Luweero, Kayunga ne mu bitundu ebyenjawulo zitandise okubala ne zibanga zivundira ku makubo ne malimiro. Era juzi bali bwe mulukunyinga. Kyetaagisa kati
tukole bu factory obutonotono abayindi babirina abayindi abasajja abayindi osanga omusajja omuyindi jajja ngali mu production omutabani ngali mu ka factory akatonotono akali mu room ya futi 15 kwa 2 ngate omuzukulu ali mu marketing ali mu ICT akwatagana ne extension service webakunganyiza ebintu ebyo tugache kiseera naffe twetaaga okuintegratinga production processing marketing and sales nokukola breeding kati kigana kiki ekigana amatooke twebaza nti program ya government yokugaba endukusa ez'omulembe n'abamu ku bantu abakola research mu bitooke ebyo abanaro batuzuulidde ebitooke ebirwanyisa akawuka kati kyetuyina kyetwenyumirizamu Uganda yensi ey'okubiri mu nsi yonna mu kufulumya amatooke obungi naye kyannaku tetuyina matooke tetuyina ku rekodi ya world market nti Uganda exportinga tani bweziti ez'amatooke si bogoya bogoya waffe yasinga owa Brazil owa South America gwe batwala mu Europe naye tetuyina nteekateeka nnuŋŋamu etunda bogoya waffe mu katale k'ensi yonna tetuyina nteekateeka nnuŋŋamu newankubadde wabadde banana research project eya mukyala Muhanga e Bushenyi naye eyo nayo oyo tannafuuka commercial viability yayo ekyali big challenge twetaaga okulaba nti tugende India kubanga India yemu ku nsi ezisinga okulima amatooke mu nsi yonna okusobola okuliisa abayindi akakadde obukadde 1,225 1.25 billion people India efulumya ebintu bingi nnyo ebiriisa abantu ate n'okugattako omutindo so twetaaga kati obudde buno tulabe obukolero obutonotono obunaayamba abantu baffe okufuna emirimu okutambuza ebintu bino n'okukola logistics twebaza abakikoze bwolaba nga Kaziire bwolaba nga obushera bwolaba waliwo ebintu ebitandise okukolebwa ne mu myoleso gyaffe gino egya POESA egya Buganda government waliwo abantu baffe abavuddeyo okugatta omutindo ku bintu byaffe naye tukyabulamu omukono gwa government ne police direction okulaba nti buli muntu buli kyalo kiina enterprise eriwero registered eriwero clustered eriwero managed nga baina ne linkage ne university nga ba professor bajja ne batunuulira ebintu bino ne bakola breeding system eyebirime ne bakola breeding system eyebisolo ne bakola breeding system eya nutritional value ebintu bino gye binaakozesa okusobola okugaziya productivity obungi bw'ebintu pa unit area eri abagamba nti wadde tukubiriza abantu okulima n'okulunda naye ate mu mbeera eno ey'omuggalo bakizudde nti kale byonna emmere kibadde kikulu naye ate ne technology ICT innovation ebintu kati ebisinga kati bikolebwa ku mutimbagano eriyo abatalima naye nga balina services ze bawaayo eri eggwanga mu nsenga ya computer abo bavubuka ate nabo bangi kubanga okusobola ogenda ku institutes abaana abasinga kati baagala nnyo ebintu ebyo okubisoma abo bo baamagezi ki ekyo kya muwendo nnyo kubanga kati omulimi takyetaaga kati nga naffe tubadde tumanyi nti osobola okukola assembly yaffe mu Parliament ya East Africa tulina kugenda Arusha oba tulina kuŋŋaana abantu ne bava e Kenya ne bavaawa naye kati tutuula e Kampala ne tukola assembly ne conducting a business nga twogeraganya n'abantu ab'enjawulo abali mu nsi endala ndowooza na kino bwe budde nti mu kulima ne mu adding a value technology extension services zina okuba nga zina apples mwe zitambulira ekyo kya muwendo nnyo abaana abasomye ICT abasomye information and technology communication technology betaaga bagrounding ebintu ebiriretinga n'obwetaavu obw'abantu abasinga obungi mu Uganda bwe tufaanana okulima osobola okukola extension service n'obeera nti mu Gombola ye oba mu district kadugambe ng'ekyotero oba ye Masaka ng'olina extension service gy'owa abalimi n'oba registeringa ebyo byonna byetaagisa government registeringa abalimi babeere nga bali hooked mu nankani nga wabaawo essaawa lwe tugamba nti katugenda kusomesa bitooke katugenda kusomesa nnunda ya nte katugenda kulaba tulunda tutya enjuki ne wabaawo technology weetuukira ku muntu wa bulijjo n'afuna amagezi agamuyamba okukola ki okusobola okwejja mu bwavu n'okusobola okutumbula ekyo ky'abaakola kino kyekibadde kiviirako abantu baffe okutambula ne tugenda buli wamu ne tugenda mu misomo ne tugenda mu okusinkana abalimi ab'enjawulo naye kati nga technology eno tugitadde mu nkola gavumenti esobola kinene nnyo okukendeeza expenses ne coronavirus ate yatusazeeko nti tulina okubeera mu social distance so kati kitegeeza
nti egimu ku new normal embeera empya egenda okufuuka eya bulijjo egenda okuyamba bannansi okusigala nga tunoonya okumanya n'okufuna obukugu n'okufuna tekinologi nga tovudde na waka mu kisenge ky'owoova. Waliwo ensonga gye tutasobola kubuusa maaso ne bwe twagala nnyo byebyobufuzi. Wakyaliwo okubagana empawo bw'okulonda kunaabawo batekuubeeyo ekikulu nti kujja kubaayo obadde obadde kujja kubaayo. Bw'otunuulira omugigi oguliwo gufumbekedde nnyo mu byobufuzi era be bamu ku ba aspirants be tulaba kati bwe tutandise okulaba abavubuka ogutali musango obadde mu byobufuzi emyaka egisoba mu 15 kyokka ng'ate okola n'ebyobulimi n'obulunzi. Magezi gwe wandiwadde abavubuka abatinka kati n'ebyobufuzi tolina bw'okibagaana bibakuta mu babiro oba olyawo mu maaso kiyinza n'okufuuka order of the day. Neyanza nnyo neyanzeege ebyobufuzi byaliwo weebiri era bijja kubaawo naye principle enkulu ennyo mu byobufuzi nti gwe okukulembera abantu abalala oteekwa okuba nga oli mufuzi oli mufunyi. Omufuzi yenna afuga abantu ng'abatwala mu nsi ensuubize. Naye ebyobufuzi bya Uganda byayonoonese. Ffe abaagala ebyobufuzi twabifudde byanfuna ffe tubeere nga tufuna ababisooka mu byonoonye nedda. Embeera yeeyo kubanga President Museveni bwe yataddewo ebyobufuzi bino ebyokusimbala ebyokuteekamu ssente. Ensi endala oluusi teziteekamu na ssente. Mu America candidate yenna yeesimbawo abantu bamukuŋŋaanyiza ssente. Naye kati wano mu Uganda omuntu yenna okwesimbawo oteekwa okuteekamu ssente nnyingi nnyo. Abamu ku ffe y'ensonga lwaki twa phasing out mu byobufuzi ebyowansi ne tudda ku national level nga kye twagala okulaga bannansi nti osobola okukola ebyobufuzi ng'ate oli mufunyi ng'ofunira abantu bo ebyenfuna. Nze bwe natunuulira nti nkiikira balimi nenyweza nnyo ebyobulimi ate ne sikikola ku Kakuuto yokka ne Uganda yonna nti ebyenfuna by'eggwanga ya Uganda bya bulimi bya bulunzi bya buvubi. President olwaleero azuukuka n'agamba nti ebyobulimi tuteekwa biteekamu ssente. Luli tubadde tubyogerera ebyobulimi 68 ku buli 100 abalimi bankolera lubuto naye nga ssente ze tuteekamu za munyoto. Obudde butuuse tuteeke ssente mu byobulimi tuyambe abantu baffe okubanga bafuna. Kati omwana yenna amaze Makerere amaze Kyambogo amaze ICU ayagala ayingira ebyobufuzi kubanga twagifudde mirimo. Awo wennyini awo bwe gifuuka omulimo kitegeeza n'atalina busobozi alamuza. Ate abalonzi baffe ne baba nti twabapampalinze nnyo nti bwe tubalimbayimbayo ne busukaali ne sabbuuni naki weesanga bakuwadde akaki akalulu. Ekyennaku nti bw'oyingira ebyobufuzi ng'okyali muvubuka muto oba tokyasobola kweti nga tolina baana kuyiga kweyimirizaawo. Manyi ebyobufuzi byandibadde bigendamu nga omaze okukamirika kye tuyita okukamirika okukakata okakase mu byenfuna byo okakase mu bya famire kubanga okumanaginga abantu abasoba mu mutwalo nga tolina capacity ekusobozesa kubalaga direction gy'oyagala ensi egendemu kubanga gamba nti naawe genda oliemu kubanga kati yenjogera nti waawo naaliddeko noono agenda akole ki aliemu. So ebyobufuzi byaffe byaserebye nnyo olw'okuba betulonda tuba tunuulira nti bagenze kutufunira newankubadde nga ye simufunyi. Ku kyalo tayinaako muti gwa mmwanyi avudde Makerere kubanga kitaawe abadde munnabyabufuzi mu kitundu ekyo kitaawe n'amulwanirira abeere mu byobufuzi ng'omusikaawe. So nga ate twandibadde tuzimba obusobozi mu byenfuna kubanga emyaka 5 egisooka nga wakave Makerere giba gya kutegeera nsi. Oba omaze okuva mu bakery kati bakutadde mu supermarket ey'ensi otegeera ensi principles z'osomye eri theory ne principles oziteekesa otya mu practice. Kutwali emyaka ng'esatu emyaka 5 wakati w'5 ne 10 ng'oli sharp osobola okuadaptinga mangu ne trends eziri mu nsi emyaka 5 gikumala ne bugaba maka omukyala ng'omujja ewaka ewaabwe naawe nga muvudde awaka ewammwe ne mujja mutandika okuyigaŋŋana nga mumaze okugattibwa emyaka 5 egisooka giba gya kuzimba maka tutambula tutya. Kati bw'ova ku level eyo n'akaana mukazadde mukoze search ne mukola solo search
akaana kaba tekanaweza myaka emeka 5 tekanagenda mu ssomero so kati awo eyo stage ebeera ya kuyiga tutambuza tutya family tutambuza tutya ensi tutegera tutya community networks ne linkages naye ate oba kuteeka ku top most position kyovola banze na serving mu parliament ya Uganda emyaka 15 nengamba no nkoze ekisoboka nempumula nga nkitegedde nti abantu benkiikirira si kyekizibu mu Uganda naye fe abalondebwa okujja mu kukiika mu level zonna mu parliament ku district ku sub county fe kizibu naye honorable Soko Simba wakati enjogerayo eringa engombe egamba nti ngambeta kubanga bano abantu bogamba mbuno olina okubanga olina kyokoze okugenda ku bukulembeze babalabye emyaka egye 15 gyoyogera n'okusoba nga waliyo ebintu ebyamangu nti anagoba munne ku nswa mugamba toli omulalu webale nnyo obagoba ku kinga balabe waliwo n'abeegabanyiza obukadde 2 sibagoba wenjagalira nkijeyo nti era kyembadde nzimba nti olwokuba kati parliament n'ebifo ebyobufuzi byebifuna ebyafuusa ebyenfuna kasita ofuula ebyobufuzi ebyenfuna mwana wetu eggwanga ligwa ebyenfuna by'eggwanga biyimiriddewo ku mufuna mpola gwe tuzimba n'asasula omusolo kubanga ffe tugenze kuŋŋaanya na kutematema musolo gukuŋŋaanyizibwa gavumenti ku levo yonna ku parliament yetematema omusolo naye ntera okubuuza bamemba parliament aba LC5 nti okomplaininga nti sente zibakuwa ntono how much sente mmeka zoteeka ku table nga gwe nga tonaba kunenya gavumenti nti kikyekoledde gwe kikyokolera ensi ewe wali minzaani nti kiki kyoyingiza mu ggwanika ly'eggwanga kati nganze ndi mulimi wa mmwanyi tajeti yange yeeka 10 era yali polisi yange era ekyaliwo nga njagala tukole nti buli obanga oli mukulembeze ova mu coffee growing area nga bakutadde ku level yonna tusetting targets ne standards nti baba kulonze nga tulina muti gwa mmwanyi ng'oli MP yandigenze okuyitawo emyaka 5 ng'oyina acres wakiri 235 nga ye target 50 acres ate ng'oyina processing facility ng'okunze n'abalimi abatasika wansi wa mutwalo kubanga okiikira balimi era ensonga z'ebyobulimi mu mmwanyi ye yandibadde cluster message gy'olwanirira mu parliament ya Uganda era gwe mulimo gwe nakola okuzuukusa emmwanyi mu Uganda nalyo ku basaale 2012 n'enkola report eraga okulima emmwanyi mu Uganda nga bwe kubadde emyaka 5 nga tucelebrating emyaka 5 n'enkijjayo bulungi nnyo nti mu 64 Uganda yatunda ensawo z'emmwanyi million 2 2010 tukyatunda ensawo z'emmwanyi million 2 tukola tukulugusa ekizo kisigaddawo mu ddiiro so ne tukizuula nti biki bye tutakoze ebisobola okutwala obulimi bw'emmwanyi mu maaso Uganda yali esinga Vietnam okulima emmwanyi mu nsi yonna wetwogera Vietnam erima ebitundu 35 esinga Africa yonna ng'ogigasse okutunda emmwanyi katale k'ensi yonna kiki kyotunda waka okuva waka ng'oli mubaka ng'oli chairman LC5 ekireeta ssente ku district yo ne kiyamba abantu baffe okugenda mu maaso era mirimu emeka gy'ogaba ng'oggyeko okubeera chairman nti watudde mu office n'ogaba mirimu emeka ng'tonava waka bakozi bameka b'oyina b'osasula nti nkwata 5 million nenzisasula abakozi kubanga bannimira ensuku oba balunda ente oba bayina factory y'emmwanyi oba bayina factory y'amata gye tu processingira amata ne tugateeka katale ono butugenda kwetaaga nno oyongera otumenyeramenyera mu mbeera eyo abantu gye basobola okubeera nga baganyula mu byo bakola naye nga tumaliriza nja kusaba oweewo obubaka eri abalabi baffe programu naawe osobola ng'agenda kusoomoozebwa ng'agenda kusindiikirizibwa n'okusiikuulwa mu byadde akola yeeyongerewo njagala okwebaza ennyo abakulu ba management ya Data TV ne team naye njagala nnyo tunyweze nga mpunzika nti bannayuganda ebintu ebitutwala mu maaso twetaaga okubyefumiitirizaako ennyo tukole foundation base nga bwe tudduka ne tugenda China ne tugenda India ovule tugenda ne Turkey yatadde amakolero mangi nnyo ng'etagetinga akatale ka Europe kati ate ne Africa yagitaddemu network twetaaga naffe tufuuke Uganda y'emu ku nsi newankubadde batuyita landlocked tuli landlinked tuli wakati w'ensi ezisoba mu 5
ze tusobola okutwalamu ebyamaguzi byaffe. Tulina Congo, tulina South Sudan, tulina Kenya, tulina Tanzania, tulina Burundi, tulina Rwanda. Ensi ezo zonna zeetaaga ebintu byaffe kubanga bw'otunuulira ebugagga bwa Africa butandikira wano mu Uganda. Tulimbalimbiddwa okugenda okukola obulimolimo buno obwa kagwirawo. Twetaaga okwenoonyerezaako, twetaaga okwefumitiriza. Gavumenti eteekewo enkola nga President bw'atandise programu ya corona n'agirwanyisa bulungi nnyo. Ekyo tukyebaza. Gavumenti erwanye era ndoza mu Africa ffe tukyakutte empanga mu kulwanyisa ekirwadde kino olwa lockdown ne directions yakola. Obusuubuzi bulungi naye tebumalaako naddala mu kaseera kano aka coronavirus. Okirabye nti China yagobye Abafirika bonna. Tebatwagala. Neffe gye tuddukira ne twala dola zaffe $1 billion, billion 3. Lwaki ensimbi zino ze tukuŋŋaanyiriza tetuzikola mu makolero wano naffe ne tufuuka production hub eya Africa ne tutandika okutunda ebintu byaffe. Nebaza bakadde baffe Abayisiraamu abasobodde okuyita mu kisiibo. Kibadde kya bulumi, tulina karantini, tulina lockdown ate ne Ramadan. Twagala okubeebaza ennyo abasobodde okusiiba era tubasabira tewakyali kugenda mizigiti nga Mukama ye mubeezi. Nebaza mwenna abasobodde okugumira ebiragiro bya President twongere okwetaasa obulwadde buno obwa coronavirus nga tuziyiza obulwadde nga twambala masks. Ekyo kigenda kufuuka tteeka nga tetukyakwatagana mu ngalo ate era nga tebanna batusumulula. Leka kufaayo nnyo kunoonyereza kutambula kubanga akalwadde tekakunoonya wabula buli lw'otambula gw'okanoonya. Kefas Mayumba, William Nanteza, Sharon mwe muliko naawe osobola katubatwale mu masukulumu baagaliza ekireki. Buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola.